Agafe kuspark TV muigo kuyiiya tugenda kulaba embozi y'omuwala Valerian Abatesi mutuuze w'ekisegomba kiri mu disitulikiti ya Wakiso ono akola ebyokwewunda mu byayi eby'ebitooke mu kaseera kano ebyokwewunda bino byakola by'abakyala akola essaawa n'ebirala ebiringa ebyo naye omulimu guno gumufunidde katumulabe Chalo chitegomba mu district ye Wakiso chitusanzo mwala Valerian Abatesi ngakola okugwe okukola ebintu ebyenjawulo mu byayi by'ebitooke. Valerian agamba beyatunuulira ebyayi ku bitooke n'alowooza ku kiki kyayinza okubikolamu obutayonooneka. Kubanga osanga ebiseera ebisinga ebyayi tubikozesa kufumba mmere ate ebirala babikozesanga bisaaniiko like tebiina value. Kati nengamba chi echa mazima really echinzo kuva mu byayi oluvannyuma yafuna yamuyingiriza okugatta ebyayi bino mwana watu echa musanyusa era natandikira awo nayokola ebintu ebyenjawulo ogenda okuba olaba abantu bakoza masaawa kuva mu byayi ne nebuuza bino nsobola bikola nta so nentekayo omutima nenjiga engeri gye babikola na nange nentandika okukola earrings agamba montandikwa yayambisa emikwano ekimuli okumpi okugula ebintu bye najo ekyamuyambako okugaziya katalake they believed in what I could do ne baberanga be basooka okuba ba client banga basooka nga bulirwembaguza earring nga bagenda balagako mikwano gyabwe then nga nabo bajja nga batandika okukola kye ogula onakati yagattako n'omutimbagano okutunda ebintu bye tutusinga bitundira ku mutimbagano n'abagenyi betutera okufuna abatera okujja waneno kubanga ebabirabe yo ku mutimbagano baba baagala okujja okumanya bishi bye tukola era webaddayo then ne bagamba abalala kati tomanya nawe oyinza okuddeyo n'otukolera katale n'otuwulirako ku bantu ba Spark TV aba NTV nga katale kagaziye yasalawo kubako batendeka okumuyambako okuba nti ekintu okimanyi weka it's also not good ogenda okwesanga ogenda kufuna oda nene ate nga tosakikola weka you need other people to come and support so nentandika okutraining abakyala ku kitegomba naye abalala bajja okuva mu also communities ezituliranye kati bajja ne bayiga then ne tulyoka tandika okuba nga tukola in massive numbers ekimusanyusa nti n'abaali balaba ebyayi ng'ekitagasa mu kiseera kino abebagulako ne babifunamu ssente so tubasomesa ne tubagamba kino kyekyayi ekirungi kino kyekyayi ekibi so we babireeta ekyo ekikutya kiba kya mitwalo ebiri kati oli abasobola okufuna emitwalo gy'ebiri mu kusooka saashikiriza ndi n'ebyayi bisobola okuvaamu ebintu ebirungi nga bineeno by'olaba waneeno naye olw'okwekkiririzaamu n'okubeera ng'olina ekintu ky'oyayaanira oba ky'oyagala okwongerako ku bulamu bwo kuba tusoma naye era twetaaga talenti ne tuba nga tuyigamu ebintu ebirala yadde nkino nasomerera obusomesa naye ate kino eno kiba kisobola okunnyambako kati ng'akaseera kaneno nti tetukyakola mba nsobola okukola materials ezange ne kati nefuna oba kuba neno abakulu ne bankolera akatale ono aliko by'asobodde okwekolera nsobodde okuba nga I'm now independent ekyo ekintu kyenyumirizaamu nnyo kubanga nze nave waffe nga like my parents would not allow me to leave home so the time I set out to leave home kati so far mazo mwaka gumu nga ndi independent so ekyo ekintu ekyo nkyenyumirizaamu ng'omukyala okuba nti nsobola okubeera nga ndi sustainable sirina gwe ndipendingako naye rather ebyayi bye bisobodde okunsupportinga emirimu emirala gyonna Valerian naye atubulidde okusoomoozebwa kwayitamu omulina okusekererwa osanga abantu abamu okubanga oli agenda kubuuza ii in all things olabayo okola byayi maybe someone would say you're beautiful naye how come oli mu byayi so challenge ezo nti omuntu akwanda lookinga the vanda looked me so very many times onera wadde abakyala n'abavubuka amagezi okusobola omuwendo mu be beetoolodde basobole nabo okwenogera ku nnusu abakyala n'abawala abali eyo nga for them balinda someone to give them oba balinda za kameza oba they are dependent on boyfriends eyo generation yali yadda
So right now buli omu alina okuba nga yeekolerera okuba nga ali sustainable nti n'oyo yennyini nnyini boyfriend gw'olinda agenda kujja okuyamba nga you have something tagenda kuyamba nga tolina ky'olina. So you have to stand out as a woman and you support yourself. Olw'okuba embeera y'ennaku zino yafuuka yamunaku kaama yeelandiza yekka ng'akyatudde okulinda abanaakuyamba ke kaseera ozuukuke ng'ensi tennakuleka.